Zabbuli ey'ekinana oluyimba Zabbuli ya Asafu. Okuwangula abalabe. Ayi Katonda, tosirika nate, toleka kwogera n'otobaako ky'okola, Ayi Katonda. Kubanga laba abalabe bo bayoogaana, n'abo bakukyawa bayimusizza omutwe. Basala enkwe ku bantu bo, bateesa wamu obubi ku bantu bo abakweke. Boogedde nti mujje tubazikirize balemenga okuba eggwanga, erinnya lya Isirayiri liremenga okujjukirwa nate. Kubanga bateeseza wamu n'omwoyo gumu, balagaana endagaano ku ggwe, eweema za Edomu n'ez'Abayisimayiri, Mowaabu n'Abakagale, Gebali ne Amoni ne Amaleki, Filisutiya awamu n'abo abatuula mu Ttuulo, era n'Obwasuli bwegasse nabo, bayambye abaana ba Lutti. Sela. Obakole nga bwe wakola Midiyaani, nga bwe wakola Sisera ne Yabini ku mugga Kisoni, abaazikiririra Endoli ne bafuuka ng'obusa ku ttaka. Abakungu baabwe obafaananye nga Olibu ne Zeebu, weewaawo abalangira baabwe bonna nga Zeba ne Zalumunna. Abaayogera nti twetwalire ffekka amalundiro ga Katonda gabeere gaffe, Ayi Katonda wange, obafuule ng'enfuufu y'akazimu, ng'ebisasiro empewo bye zitwala, ng'omuliro ogwokya ekibira, era ng'ennimi z'omuliro ezookya ensozi. Obayigganye bw'otyo ne kibuyagawo, era obatiise n'empewo zo. Jjuza amaaso gaabwe okweraliikirira, banoonyenga erinnya lyo, Ayi Mukama. Bakwatibwenga ensonyi, batyenga ennaku zonna, weewaawo beeraliikirirenga, bazikirirenga, balyoke bategeerenga nga ggwe wekka erinnya lyo Yakuwa oli waggulu nnyo ng'ofuga ensi yonna.